kadama TV kadama tetu ina kupoa ku mirimu gyaffe myezi egisooka gijja kuta gijja kuta gijja kubeera nga gikutawaanyamu naye giddako gijja kubeera nga gikunyumira mwaka nga gumu bosi ojja kuba omumanyidde nti aboggolawo obwoggozi ujja kunyumira ekintu kino gyawa mukibeereze mba bajja batega kamera naye mwina okukibeeramu nteredde wano eno ansa bintu bwakebera simu yange contract eri omukozi alina okubeera ne kubanga essimu yeye taata we wawuliriza abantu be omukazi tayagala mpuliriza abantu yanyini nga ye mada ajja n'akebera yange n'abikebera n'abanoonya simu biibyo nsanze biibyo mubiraba n'agamba nti nno anoonya simu yange owulira essimu yange sikozesa simu olusi nnyuka leeti saawa mukaaga saa musanvu ogw'ekiro saa munaana oba okola ki essaawa ezo bannange munyambe omukyala ampitiriddeko ampitiriddeko angambye ntuule munene emyezi munaana nga sikola wabula angayagala mukolerere essimu yange basaleko layini yange neme kuddamu kwogera n'abantu bange paka emyezi munaana bwe ginaggwako bannange simanyi kyakkola naye munsabire busabizi nze nava ku shifuti zebampita manya gange nze nasozuriita bannange buli alina obuyambi yenna anyambe kuba bannaawe omukyala ansukiriddeko omukyala anfukidde jembe ino kamera gyantereddewo aginteeka buli wamu ennyumba yennene fulo ssatu nnongoosa buli kimu bwakikebera ebintu bwabikebera bwabizaawo nti biddugala owulira mbonaabona mu nju eno ebyokulya abikweka abiteekawo kamera litaleme kubirya owulira nze mpulira ng'embeera entamye bannaye mpulira ng'embeera entamye kati agambye omubaawe ajje buli eri emyezi egyasooka emabega baali bankuba buli bwenjasa ekintu nga bakisalako nga basalako ssente zange nga bazeddiza bw'oba wamu naye mundeetera eyatayimu njogere n'abantu bange tebaagala baagala bakole ki babeere nga be baninako obuvunaanyizibwa nze mu famire eri nali ndi eri mu famire ne bantunda waneeno mu famire kwe kubonaabona kwendimu bannange baana battu temukkiriza nga batunda bannaye bano abantu bakyamu nnyonnyo nga bwe mukiwulira yiyo kamera agenteze njigyeko wali kuba mmanyiira mukolera emirimu gyonna nenkola ne bwe mba ndwadde tayagala amanya nti ndwadde owulira ye yaagala okumanya nti ye yalwadde buli kimu bannaye munyambe nga nze munyambe nava ku Swift International munyambe agenti wange anti Barbara ne Robert bannange munyambe nze Rita Nasozi nasanyuka nga munyambye. اقسم بالله العظيم قدامكم اسبوع ان ما